Eno ye program Ezra Project n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit 96 katonyeza mukaga Fama. Mukama yebatibwe. Tuli ku Street FM 96 katonyeze mukaga. Ennaku z'omwezi ziwere ddala asatu. Ez'omwezi guno ogw'omunaana omwaka 2022 mu program emanyiddwa nga Ezra Project. Mukulu wa Mpambala musakuba tuli. Abamunja basubiza Mukama yebazibe twagala okumwebaza tunabala mukeseza ennaku z'omwezi ziri asatu ezo ogw'omunaana 22 kalenda yaabwe etebedduka tumwebaza Mukama nti ekisaki kitwaludde okutuuka wano wasuzo kyalo nasuze bulungi sebo. Ate erudde eyo. Baza Mukama mukeseza sebo. Amiina. Aleyo balungi okujjako omuganda waffe Kigula yabadde afunyeemu enkenyera naye mukubiddeko n'aga nti ali bulungi. Tumwebaza Mukama kulwekyo. Yesewo. Abalungi abatuliza naffe tulina nnyo essanyu lingi nnyo okumanya nti muli eyo mukeera ku makya nga mugenderedde okuwuliriza ebigambo bino. Abo ababifuna mu ngeri ya recording nammwe tubeebaza kubanga musaayo omwoyo okubiwuliza kuba discussion zingi tufuna program zino siraga nti abantu basaayo omwoyo so n'oleka bataddeyo omwoyo tusaba Mukama akibabalire naye yonna gye musinza okuzaako program zaffe ku bugazi bw'ensi eno tubalamusizzaako nyo ddala abali kuno abali mu diaspora n'abamayanja tuyinza obutamenya bangi olwasande olwokutakisaze tuba na bingi naye mwenna yonna gye musinziira ababifuna live n'ababifuna mu recording tulosabya Mukama abatuweera omukisa tumanyi nti gye mulina tuba tuleeta emmere eri tuteekateeka tubaye tuwaliyo abantu abawuliriza ebintu bino era abalina obujulizi ebintu bino bibayambye okutegeera n'okukyuka ndowooza titujja kulandaganya ebyokukola nabo mwenna balamusizza mu sente ez'enjawulo balamusizzaako olw'enyo ddala tuyinza okutandikirawo Mukama wange oba tusenga wange nga bulijjo nyonyi Nalukwago n'akawala ako n'abalala mwenna nga bwe muwuliriza ekyo kimmala so saba otandike n'ebikaapu yo. Ekyo Kigula tereera mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tuyinza okugamba kuba tukyalina ebyokukola tusaba Mukama akuyambe otereere era owone kubanga tukyalina ebyokukola katusabe. Katonda afumiza ebintu byonna twongera okukwebaza atugguza tukuwa ekitiibwa kubanga tewali n'omu alinga ggwe gezaagange n'okutegeera okwange ekyo nkimanyidde ddala nti siyinza kubaako kyendi siyinza kubaako kyenkola awatali gwe sebusemba nsaba sonange nazikiriza nti waliyo emitima gy'abadduwo n'abazaana bo n'abaana baffe abakitegeera be batyo nti tewali Katonda mulala okujjako gwe kyeva tukakkana wasa obukulu n'obeeza busimo nga tugenda okuyisaawo bye twateeseteese okuyisaawo bireme okubeera ebigambo bya Serena Wampamba Senfuma Kigula nga bwe tubeera ssebo wabula bibeera ebigambo byo ddala biva ku ntobo y'omutima gw'ossebo tusobole okuleetawo enkyukakyuka bulamu bw'abaduke n'abazaana bo kubanga ebiba byaffe biryoka bikolimirwe era bife naye bwe kiba kigambo kakirabe omukisa Katondange bwe tumala obyogera ssebo Katondange nga byonna byogeddwa era nga bituukiddwako kuddiza ekitiibwa n'ettendo okutaba Yesu Kristo Mukama wange. Amiina. Abalungi abatuliza sande ewedde tukyali wansi naye tukiiba tuwonye ensonga ya ekisa n'etteeka n'ekisa naye sande ewedde twanokulayo kyetwayita the principle of turning oba ennono y'okukyuka the principle of turning ennono y'okukyuka naye awo twali twogera ebintu ebyo pia tulina statements etwakola emu bbiri zirina amakulu nti we are mostly hurt by our own vices conflicting the divine principles nti omuntu tukosebwa nnyo n'engeri zaffe oba enkola yaffe ey'ebintu vices nizo ziyita emizengo zaffe nga giwakana n'ennono z'obwakatonda twayogera ebigambo ne tugamba nti kati principles ennono Katonda aba yatonda omukyala n'omwami nga engeri yokka gituliza okuteekamu okufuna abaana bakwogera bulungi naye omusajja awasa musajja munne ennono muba mugiviolatives temusobola kufuna musajja awo muba mulimba n'olwekyo ebiseera ebisinga twekosa fese n'enkola yaffe ng'ewakana n'obutonde newakana ne Katonda engeri gyateekateekamu ebintu
era tujjayo ekyawandiikibwa ekya engero 19 olulyo olwokusatu nti obusirusiru bw'omuntu buvunike ku olyo ng'asunguwalira Katonda. Abantu ebiseera ebisinga tububuukira ku Katonda ezinya Katonda so wakwogerako emyaka mingi emabegani twagala okunenya Sitaani twagala okunenya Katonda but we forget blaming ourselves. So tuyinza okunenya byonna ebitwetoolodde naye tetwenenya. So bwe twogera ku kintu kino the principle of turning kikwata ku gwe gwokyuka noweenenya. Era twogera ku example y'ono omwana gwe tutera okuyita omwejansi oba yasaasaanya ebintu the prodigal son. Yatuuka eyo munda mu ye n'akyuka n'akola ki n'akola. So n'olwekyo the statement endala egamba nti when we try to violate the set principles we set ourselves on collusion course with established standards. Nti tugezaako okunyomoola ebintu Katonda nga bwe yabiseetinga nga bwe yabikola kuba tugenda ku collusion muze nakatekako wano nga head to head. Emmotoka bwe ziba zigenda okwetwa tugala zakoze head to head tuba tugenda kusinkanya obwenyini Katonda ate tosobola kutambula lutalo ng'olwo ng'osiitaniza obwenyini Katonda. So bwaffe gwakugonda nakukyuka nakuddayo. Ndowooza awo we twali ate nga nkirizeetinga nti buli lwe tukola bwetyo kubanga ekisa kino bwe kijja amazima n'ekisa bitambulira wamu. Bw'omala okutegeera amazima gano ne situation y'ekisa eno gye tulimu bituyamba okulaba nga decision y'okukyuka the turn around nyangu then we can experience God's blessing. Naye bwe tukakanya tukole ebyaffe mu ngeri yaffe then we are set for a collusion. Ndowooza bwetyo bwe twali mukamwana nkyakwewuunya kubeera omuyizi omulungi ow'engeri geeyo. Ndowooza kirasi osobola kitwala mu maaso edimasita niwakitaliwo babikwata bulungi. Mukama akuwa omukisa nkakasa okiikirira abalala bangi abassaayo omwoyo kubanga si bigambo bikutegeera. Bigambo biri mu busobozi bwaffe okubitegeera tubikolera. Agandi ebigambo ebyekyama Katonda abikisizza nga bibye naye bitubikkuliddwa bye byaffe n'abaana baffe tukole nga Katonda kyayagala. Kwegamba abituwadde tubisobole okubimanya tubikole tubitambuliremu. Otherwise kigasa ki okutuwulira enkumuliitu y'ebintu ebitatugasa. Kati do twagala okukwongererawo omutwe tugenda kuyita the gift of our turning. The gift of our turning. Omulamu oguli mu oba amakulu agali mu kukyuka kwaffe. Omulamu oguli mu kukyuka kwaffe bw'okyuka ofunamu ki? Kubanga okuva mu bintu byobaddemu okudda eri Katonda bati kukubaawo ensonga enkulu gyoyita nti omulamwa oba waliwo Omuganda n'ekigambo kyakoza nekinvudde mu bwongo the gift of our turning. Omulamwa gw'okukyuka kwaffe oba ensonga eziri mu kukyuka kwaffe makulu agali mu kukyuka kwaffe. Kuba omwana bw'agenda n'asoma what is the gift of our education? Kufuna bufunyi luzungu oba kubeera na bulamu bulungi. Bw'obanga osoma ng'obusomi kuyita kirasi ng'ogenda ku ndala mulamu waki wakwogera nako nti abantu baffe because they don't understand the gift of marriage bagenda okusamba kadaali. Mulamwa gw'okufumbirwa bw'otogutegeera obikola nagalaali kubanga wali muzima. Bw'oteeka obukadde bwe butaano mu bizinesi oteeka okuba omanyi kyogenderera mu kuteekayo obukadde obwo obutaano oba tekimanyi bigenda kufa bwereere kubanga n'ebituufu tojja bikola tojja kukola ebikyamu. Ogenda kubanga musayi kyayita okubaatisa otwala mutwazi chance. Bwe tuba twogera ku blessing tetwogera ku chance ekintu ekikugwako obukulu twogera ku bulungi obugenderere. So leero nga tutuliza kutunula ku nsonga the gift of our turning ekinyusi ky'okukyuka kwaffe tujja kutunira waliwo ennyiriri nnyingi ezogera ku kigambo kino kukyuka nga bikolwa by'abatume zino ngenda kuzogerako obwogezi ezimu nja zisoma n'ebikolwa by'abatume essula ya 26 olunnyo lw'16 okutuuka ku lw'18 Mukama waffe ayogera ne Pawulo ng'amusanze ku ttulu Damasiko nti jje nkutuma mu baamawanga mu kibudde wakati awo okubazibula amaaso bakyuke okuva mu kizikiza badde eri omusana okuva mu buyinza bwa Setaani badde eri Katonda balyoke baweebwe ekifo eky'obusika mu abo abatukuzibwa. Kwegamba bw'okyuka waliwo ekifo ky'ofuna mu busika, waliwo w'oyingira olina ky'ovaamu olina ky'oddamu. Naye akyuka si Katonda gw'okyuka okubazibula amaaso bakyuke. Kati ffe kye tukola
kubuulira abantu bakibuke amaaso bakyuke bwotuuke omusango si gwaffe tetukoze ogwaffe gwe sigala nga bwosigadde nze sina kyenfiirwa nga tabina wampamba talina kyofiirwa abantu bwe batakyuka ng'omaze okubabuulira ogwo mutaana gwabwe abasomesa basomesa eri empeera yaabwe baagibawa ne bagiika ne bakugula n'ebibanja ne bagula amamotoka ne basomesa abaana baabwe ne babeera bulungi kati oba wasalangawo nti sebina ofiirwa ekyo oba wampamaga ne kristo mwene bamutunuulira abamu ne baganira ddala so kati goba oddawo okumagalikwa mutawaana kugo naye kuno omulanganya ekisa kino ekitujjidde kitukubiriza okukyuka tukubiriza okwewala obutatya katonda okukukyuka kubanga obutatya katonda tetubufaako nga tunaba kukyuka mu bikola batume essula yokusatu olunyo lwa 25 obutuuka ku 26 lwolwogera bweru kinakusama mmwe muli baana b'abannabbi era ab'endagaano katonda gye yalagaana ne bajjajjammwe ng'agamba Ibulayimu nti ne mu zzadde lyo ebika byonna eby'ensi mwe biruweerwa omukisa okusooka gye muli katonda bwe yamala okuzuukiza mulenzi we n'amutuma gye muli abawe omukisa nga akyusa buli muntu mu bibi byammwe ono muluzungu nga turning abawadde omukisa that you turn from your iniquities mukyuka okuva mu bibi byammwe katonda si akyuka gwokyuka emuluka lutuma essula ya 28 olunyiriro lwa 23 okutuuka ku lunyiriro lwa 28 Pawulo ng'ali eyo gyali bamusibidde eruumi abasajja bannaddiini abayudaaya baagenda gyali baga nti wange ensonga zino tebakusibira zino naffe tuziwuliddeko naye tetukulinaako nsonga kujyawo kyetumanyi ekibiina kino kyekyolimu kino buli gyekiri bakyogerako bubi Pawulo n'atuula n'atandika okubannyonnyola ensonga ez'obwakabaka bwa Katonda ne Yesu Kristo Katonda bye yakola ebyekisa kye niwe yamaliriza abamu ne bakkiriza abalala ne batakkiriza n'agamba neno Isaaya aboogerako bulungi kigenda eri abantu bano ne banaawulira tebajja kukkiriza kubanga amatu gaabwe gabazibye n'amaaso gaabwe gabayimbadde n'emitima gyabwe gikakante baleme okukyuka ngawonye era kugamba ekigambo okukyuka abantu bayinza okuwulira ne bagaana okukyuka naye tekitegeeza nti Katonda tabadde mwagaanya gwakukyuka tubeera twogera ku bigambo bino the law of Moses and the grace that came by Christ twogera ku opportunity Katonda giyawa abantu bonna kubanga amateeka yagawa Musa era n'amawanga bannayuganda bageeripa ku bintu ebitaziya gali yagawa eggwanga limu lye bayita Isirayiri olw'ensonga ze naye ekisa yakiwa ffenna abantu ab'oku nsi ekisa kino kijja n'amazima amazima gakusanga mu nsobi olina okukyuka okuva mu nsobi n'okola amazima kyegakola kyegagamba ekigambo ky'okukyuka tolina bw'oyinza kukyewala kiri awo olina okukyuka mu Baluumi essula esooka olusooka okugenda ku lw'omusanvu lwogera fe abaayitibwa okubeera abakristo abaayitibwa okuba abakristo okugamba Katonda bw'atuyita okufuuka ababe bwe tugaanirayo ne tutafuuka babe kati ffe twejja mu mukisa naye bw'atuyita okubeera ababe era abaayitibwa okuba abatukuvu kubanga abantu abasinga bakkiriza Katonda naye tebakkiriza nti batukuvu ekigambo kino ekya saint eddiini emu yeerinda bulinzi omuntu n'amala afa ne balyoka bamulangira akawayisa emyaka naye kino olw'omukaaga Abaluumi essula emu olunyiriro lw'omukaaga era nammwe muli mu bo abaayitibwa okuba aba Yesu Kristo eri bonna abali mu Ruumi abaagalwa Katonda abaayitibwa okuba abatukuvu era agandi ekisa kibe nammwe n'emirembe ebiva eri Katonda kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo mwe abaayitibwa okuba abatukuvu waliwo ekisa kibeere ffe n'emirembe kati ekisa bwe kiba nga kiri ku ffe kiteekuukulabika baluna balina gyatuuka bwe yabatuukako n'alaba ekisa kya Katonda ku bo ekisa ekyo kirina ebikirabisa kitwagala okwogerako olwayo what's the kisa kinyusi ki ekiri mu kukyuka kwaffe twakyuka okuva mu bintu biri ne tudda eri Katonda ekinyusi kiri tuddawa
Abalumi 8 olugero lwabirimu 8 kubanga tumanyi ng'ebyabo abaagala Katonda era bayitibwa ng'okuteekako kuli ebintu byonna bikoleramu ku lw'obulungi ebyabo abaagala Katonda era abayitibwa ng'okuteekako kuli kuba be yamanya edda yabayita era be yayita yabaawula era yabaawula okubafaananya ensengeri y'omwana we alyoka abeera obubereberye mu booluganda ki abangi. Experience ya Kristo yeteekwa okubeera experience y'omukkiriza. Statement number 1. Experience ya Kristo yeteekwa okubeera experience y'omukkiriza kubanga atuyita okutambulira mu bigere bye mu bufu bwe. Kati bw'alinnya ku landmine naawe ojja girinnyako, bw'alinnya ku bulungi naawe ojja kulinnyako, bw'akwata ku maanyi gaako naawe ojja gakwatako, bw'alaba omukisa mu byakola naawe ojja kulaba omukisa kubanga ogoberera bigere bye. Enairo Kenya waliwo kye bayitanga fata nnyayo mugoberera ebigere by'omukulembeze. Bwe tutambula nga ye bwe yatambula tujja kusisinkana byasinkana, tujja kuvuunuka teyavuunuka. That is our experience. Okuyitibwa okubeera ababe kyetutegeeza si kufuna linnya, kufuna ddiini ebitaliko noba n'eddiini n'ogenda mubasamize, noba n'eddiini n'ogenda mu oba olina erinnya lya oba olina Katonda mu bulamu bwo. It is a change of life experience. Okay. Mu bikola Abatima Essula 5:20 njogedde nnyingi kuba leero tulina engeri gye tugenda okukiibakiibamu. Mmanyi nti eri abanootinga bikola Abatima Essula 5:20 abasajja bano abaali bakulira enjiri babakwata babasiba mu kukomera. Malayika ajja ekiro abasumula abagamba nti mugende mu yeekaalu mubuulire abantu ebigambo byonna eby'obulamu buno, si ya ddiini naye eby'obulamu buno. Obanga wakyuka nodda eri Katonda obulamu bwo buteekwa okuba nga kitoole ey'obulungi bwa Katonda obugenderere obutambulira ku ggwe. So tukyakabala ensonga eno ekinyusi ky'okukyukako. Enjiri bw'etubuulibwa ng'etukubiriza era ng'eteeka ebbanja ery'okwenenya ku bantu. Yesu mu Luka agamba nti Kristo kyamugwanira okubonyaabonyezebwa n'okuzuukira, okwenenya kulyoke kubuulike mawanga ki, okwenenya n'okusonyiyibwa ki ebibi. Katonda okutuwa omwaganya gw'ataawa Adamu nti komawo, ogwo mwaganya munene nnyo toguzanyire. Mujjajjawo baamugoba nga taliiko litandikike okuggyako ekisuubizo kya Katonda nti alibikola edda, naye Adamu tewulira ddoboozi bugaa nti komawo mu lufu. Naye ffe tulina eddoboozi etugaa nti mukomeewo eka. Bino obugembe byayimba nti komawo eka. Komawo ojja otya nga bw'oli, naye ekyenjawulo ekiriko mu mutima gwo nti gwokyuka n'okoma. Bw'oba tokyuse ojja kutambulira mu kisiikirize ekyo. Musajja Bonkiya buli anaga nti when you walk with your back against God you walk in your shadow. Katonda musana bw'akubeere mabega ng'omukubi amabega otambulira mu kisiikirize ekyo, ogenda linnya mu kisiikirize ekyo. You will never be your maximum. Ne bw'oba ng'oli mugagga kati singa buli okomawo wa Katonda tewandiikiridde kuba wandibadde n'obugagga obusimu n'obuggwawo naye buli obutaggwawo. So omuntu bw'akuba Katonda amabega atambulira mu kisiikirize kye obeera kantu katini nnyo ku kyewandibadde. Naye bw'okyuka eri Katonda otambulira mu musana omujjuvu, toyinza kulaba kisiikirize kyo, olaba Katonda bw'ali bw'otyo bw'obeera. Kakati statement endala okukyuka kwaffe kuno okwenenya bakuyita kukyusa ndowooza oba mungenda kukyusa direction. Era kitegeeza olina ky'okyuka okuvaamu n'okubaako ky'oyingiramu. Kuba kukyukira ddala ng'abasirikale baatambula nga yaga nti about turn, about round about turn, kugamba okyukira ddala degrees 180. Kati omutawana gwaffe tukyuka ye tukyukako diguli 10. Kati osigala olalambala mu nsobi zo naye nga olinga zeebalamyeko katono, ofunawo erinnya n'ofuna eddiini n'osaba ku Sande n'owaayo ebimuli 10. Okwo si kukyuka. Okukyuka Katonda kwayogeraku kukyukira ddala. Abatuuze egindi n'otunula opposite side, kukyukira ddala. Era nga bwewagambye twakwotinze nti bulijjo ffe twekosa na nkola zaffe. Katonda yatonda omuntu nga mugolokofu. Mubuulizi bw'agamba Sula y'omusanvu 7:29 nti Katonda yatonda omuntu nga mugolokofu
naye omuntu n'agunja bingi byetugunjiza byebitulunya sekirala emiti tegikyukanga emiwafu tegikyukanga amakonkome tegakyukanga n'ensolo tegikyukanga naye omuntu yakyuse ate ekikyuse mu muntu kintalikaye naye experience yekoze eki ekyuse byakoze ebisinga bimukozesa okusa kaakati epurinsipe eno ey'okukyuka kwe kweyesigamu oba kwe kwewuubira emikisa gyaffe egyasuubizibwa katonda bw'asuubiza ibulayimu n'okulayira n'alayira nti okuyita mu zadde lyo ebika byonna eby'omu nsi mubiweebwa omukisa kaakano buli kika okufuna omukisa ogwo wateeka okubaawo akika ate okukulukuta mu kika ekyo wateeka okubaawo abala abakyuka bwe batakyuka kukomaawo bwe bakyuka balina omukisa ogw'okulaba enkyukakyuka ekigenda mu bulamu bwabwe emirembe mingi abasajja bano bannaggenda bemuwudde bataata baabwe tebabuulira enjiri y'obwakabaka bwa katonda bakiikirira katonda n'abaana baabwe nababwebwa omukisa bansi bambi naye ng'osoma ebyafaayo by'abasajja bano mu uganda nakati amannya gaabwe gakyayogerwako gyobera nti be baaliwo bokka naye kubanga baakyukira katonda naye katonda n'abayingiza mu mukisa ogwo kati abaana baabwe baba babitambuliramu eyo nsonga yaabwe nebbo ekitulirawo ekyomukisa ne guyingira mu nnyumba obulungi obugenderere wuliriza kino katonda tajja kukyuka n'obutonde tebujja kukyuka ate ne setaani tumanyi takyuka kati ebintu okukyuka gwe olina okukola okukyuka kati bw'otokyuka tosuubira birala kukyuka gwe olina okukyuka ekizibu kikitaawe atambala ogenda mu kkubo ddala ery'ebibi omuntu akyuse atambula obulamu obw'ekigenderwa a purposeful life takyatambula butambula calculated steps ng'ebigere bye abipima bayibuli aga nti ebigere by'omuntu omutuukivu luluŋŋamizibwa ani mukama akulaakulana ku buli gy'agenda bw'omuziyiza era akulaakulana bw'ayiriye ekyokukola era akulaakulana lwaki kubanga tali yekka ali ne katonda ekkubo lye liraba omukisa mu buli kintu kyakola tukidde enjiri eno ey'ekisa ey'omulembe guli taliyogera bingi n'ekukyamula n'ekola etya naye ebiseera ebisinga ngeza okulya nga abasinga abagirimu abasinga si bonna bawogera nnyo ku kiyole twogera nnyo obwogezi ne tukyamuka nga tuvudde mu nkuŋŋaana naye obulamu bwaffe ne butalaga nti ekisa kya katonda kiri ku ffe naye kino kye ŋŋamba mukama waffe kye nawulidde okuwandiika grace is evidence not in astonishing theories but in vivid experiences of sustained goodness wrought in righteousness. Grace is not evident in astonishing theories or theology, but in vivid experiences sustained goodness wrought in righteousness. Kakadde mu Luganda ekisa tebakirabira ku bigambo by'ekitalo by'oyogera naye bakirabira ku bulungi obugenderere obukulukuta nga tebukoma naye nga bukolebwa mu butuufu kwegamba ng'ebintu by'okola okola bituufu katonda n'abeera naawe mu nsonga eyo era newabaawo obulungi obukugoberera bulijjo ddanga obulungi gye buli ne bw'ofiirwa obulungi ne bubaawo ne bw'olwaza obulungi ne bubaawo ne bw'ogaggala obulungi kugamba nga sustained goodness naye nga bukolebwa mu butuukirivu ng'osobola okuba obujulizi ku bintu ebikutuuseeko n'obulungi obubirimu ogaggawadde osobola okunyonyola engeri gy'ogaggawadde nga tolinawo obuuka kuba katonda abeera naawe ibulayimu yagaggawala naye nga talina gwaffiira ku kibuga kya Sodoma yagaana okutwala akantu konna abeera n'obujulizi nti katonda yangaggawaza si luutingi eyajja Sodoma waliwo abaagaggawala atandika okugaggawala nga bavudde ku luutingi ey'ensanvu omwenda waliwo yalonda ensawo y'omuyindi omulogamba lwabagobera yali akolako yapooti eyo omuyindi yali adduka ne briefcase erimu ssente n'agimukwakolako naye n'ayota eyo sitole busitole n'agatira okugaggawala naye ezo zaggwawo kubanga nzibe omukisa gwa mukama gugaggawaza kugwo tayongerako ki communicate kaakati grace ekisa kino tetwogerako kyogere kiteekwa okulabikira mu experiences ez'obulungi obukoleddwa mu butuukirivu nga bukuliko nebwofiirwa ne bakolamu omukisa ne bwolwaza nebakolamu omukisa nga buli kintu kyokola kuba bayibuli egenda nti tumanyi nti ebyabo abaagala katonda era abayitibwa ng'okuteekako kuli ebintu byonna bibakoleramu ku lw'obulungi kuba katonda bw'abeera ku ludda olwaffe omulamu okuteyaani
eyo ye gift gwe mulamu ogw'okukyuka kwaffe okudda mu bulamu obuliko obulungi obugenderere obulamu obulina Katonda obulamu obwa Katonda obulamu obutambula we walk the talk lwaga sijayolesa mubiri nga tugondera buli kiragiro kyatugamba mu kutukulembera kuba abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda atukulembera atutwala mu ggulu atukulembera nga atutwala mu ggulu atukulembera nga atuyisa mu bulamu buno obw'omunsi nga atulaga amakubo agasatuse aga nti ali baluŋŋamiza mu mazima gonna obulamu buno bufuuka obuli unique nga bwoleka okukola kwa Katonda mu muntu okuyita mu Kristo Yesu nga buva ku kitiibwa nga budda ku kitiibwa nga buva ku experience emwe y'omukisa ne bugenda ku experience endala ne buva ku mulembe okutuuka ku mulembe ng'omuntu n'afuuka story etayinza kwerabirwa eyogera ku bulungi bwa Katonda abasajja nga Ibulayimu bafaanani nakati kyaboogerako omuddu ayogera n'agamba nti Katonda awalise mukama nga Ibulayimu afunye abazaana n'ensolo ne mukazi we ku myaka emikadde yamuzaalira omwana wa Beeri omu bw'ati naye ng'agenda kuvaamu bangi kugamba obulungi bwa Ibulayimu bwe yafunira okuva wa Katonda buli express n'otuna ku basajja nga Musa n'otuna ku basajja nga Dawudi n'otuna ku basajja nga Pawulo teyagasobola twogera ku mukisa naye osobola okuba n'erinnya eryoleka ekitiibwa kya Katonda mu mulembe obulungi bwa Katonda mu mulembe gwo neyisigala nga sikwe kumwogerako ng'ekikulu naye ng'olabisa Katonda nokyo omulongooti okuliko Katonda waggulu Katonda bamulaba nnyo naye n'omulongooti bayinza kutabulaba naye bwewanika wekka n'obeera wekka ojja kutuuka nga toliiko bendera nga teringaomutungayo mbimaze naye that's the gift Katonda yafiitira okubeera mu bulamu obulimu Katonda nga tuli ba Katonda kyava tukikita ne kijja n'amazima amazima tugegendereza gassa mu nkola mu buli kantu olwere nga Zabbuli emu bwegamba nti na buli kyakola tiwe bwakoze Pawulo ne bamusiba mu kkomera ne bwe baali ku byatu n'ekisekuka yali omukisa ne bwe baagwa ku kizinga era ye yali omukisa kugamba you are called to be that experience. It's an experience with God. It's an expression of God in man. Kulabisa kwa Katonda mu muntu. It's an expansion of God's influence. Kuba kugaziya okulambulula oba okwongezaayo obulungi bwa Katonda mu muntu. Kubeera kwongezaayo na kunyweza kitiibwa ky'obwakabaka bwa Katonda ku nsi kuno. Eyo y'ensonga y'okukyuka kwaffe. Bw'obanga ebyo si by'oyitamu, bw'obanga si experience yo, wefubeeko ekikyamu tekirina kitaani tekirina Katonda tekirina butonde tekiri naawe bw'oba wakyuka n'otuuka 10 degrees yongerako bw'onootuuka mu 18 nkuzimazeeyo ojja kulabaka yenjogerako byebyo olinga Pawulo aga nti kirina kyenfaayo oba kufa oba kiki ndi naye so ne bwe naayogera nenkeeta nga wunzikidde awo The person walks a purposeful life. Graduated steps. Bw'omala okufuna Kristo n'otegeera n'aga aguidinga obulamu bwo your purposeful life and the graduated steps. Yafutuka bufubutisi and he had come to bring about the salvation. Nenga mpola bino bitufubutuka twagala okufubutuka kiri ogusiga omukisa era gujja kubeerako byemike but if we get a turn around Christ, they will live and walk a purposeful life. Because the cultural steps. One by one, then you will see. Let's have the purposeful life. Implying that we have to turn around, united to utilize it to go on with Christ, then go to our working on Mukisa. No, twagala okwebaza olw'ebigambo ebyo nakatusabe songa afuze kyonna koma mu maaso go nga tukwebaza twali tugamba nti betugedde okwogera bireme okubeera ebyaffe ebigambo kyotonda ffe tukkiriza nti twogedde ebyo ebiri ku ntobo y'omutima gwo ababiwulidde n'abayondodde funa recording bibaleetera okutegeera n'okumanya bibaleetera okukyuka okuva gye tubadde tuwalidde ne tubadde tumanyidde ne tubadde tukutte okulaba nga tukomawo mukisa tutambulire mu kutegeera otobotuweewo omukisa gutukugerako ogwannamaddala ntutukiza tondange tutakasebo tondange obizimbulukuse tukole amakulu baddulo n'abazaana bo n'abaana baffe bonna ku bugazi bw'ensi eno okuyita Yesu Kristo mukama waffe
Amin. Weebale kuwuliriza program Ezra Project